Abaana abasinga okuliisibwa obubi mu bitundu by'e Karamoja bali mu disitulikiti okuli Moroto, Kabong, Nakapipiti n'endala. Kino kiddiridde okuba nga bazadde beesuddeyo gwa Nagamba olw'abaana bafuna endwadde ezibazingamya. Bino bizuuliddwa b'ekitongole ekitakabanira eddembe ly'abaana mu nsi yonna ekya UNICEF nga bali wamu ne gavumenti ya kuno okulaba ng'embeera enekendezebwa nga bayita mu kusomesa n'okuwaayo ebintu eby'enjawulo okumalawo obuzibu buno. Nti okulima emmere yonna si mmere ya kika kimu, ate emmere togitunda butunzi naye n'abaana bennyini bawe emmere y'ebika eby'enjawulo okulaba nti ebazimba omubiri bakule bulungi baleke kkozina. Akyaddeko mu ddwaliro lya Moroto Regional Referral Hospital okulaba ekifo muli abaana bano naddala abasinga okukosebwa olw'endya embi. Abaana abalwadde wano abasinga obuzibu bwava ku ndya mbi yava ku bazadde obwesuulireyo gwa Nagamba. Mu byalo eby'enjawulo bye batuuseeko mu ggombolola e Nadungeti, abazadde ba Karamoja bategeeza nga balina obuvunaanyizibwa obw'amaanyi mu maka, bwe balowooza nti bukoze omulimu munene nnyo okulemesa abaana okulya obulungi. Aya nyalo yarunza bisho ine nyare eka jo kuna atamara bana dunya ya bunya na dunya iwo ko yonje kana to mulare mera ntya ngare tiya na kona yoni yoni de nyalo kulije kitongole cha UNICEF bitundu bya Karamoja Rebecca Kwagala ategeeza nti nga bali wamu n'abamiso ebyobulamu bakyagenda mu maaso nga bugolo okusomesa abazadde kye balina okukola okulaba ng'abaana balwala endwadde ziva ku ndya embi bakendeera. Naye okuyambako okulongoosa endya embi twetaaga abantu bangi, twetaaga ebitongole bingi ebisomesa abantu endya, ebisome engeri gy'okuliisamu abaana, naye n'ebintu ebyokulima n'ennima ey'ebintu ebyo okulaba nti emmere ebeerawo. Ebyo nga biri bityo, kkooti y'akakiiko akalafubanira obwenkanya aka Equal Opportunities Commission emaliriza okuliza obujulizi obwaleetebwa ludda oluwaabi musanga abaliko abakozi mu hoteri ya Serena mu Kampala bwe bawabira nga bagiranga okusosola bannayuganda nga batiitibwa ebayisa abagwira. Munnamateeka wa hoteri eno Bridget Kusima Byarugaba ozeebuuza omujulizi asembyeyo ku ludda oluwaabi era omulamuzi agula emitambo Joel Cox Ojuko akongezaayo okutuusa ennaku z'omwezi 23 omwezi ogujja n'ab'oludda oluwaabi basobole okubaako bye babuuza abawaabirwa kkooti na wansala yaayo. Abaali abakozi nga bakulembeddwamu Muddawato Najibu baza obutali bumativu olengera omusango guno egumazeemu emyaka 3 nga guwulirwa. Up to now tetunafuna justice, so kale ekintu ekyo kitukosezza mu ngeri nyingi nnyo n'expenses n'obudde. Era tusaba akakiiko mu kutuwa obwenkanya kakleimingi amanya gaffe gabeere nga gatereezebwa tufune obwenkanya nti ebifo ebyamaanyi byonna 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 biwa abasajja babavaaki abava e Nairobi ate nga tulina abaana abalina obusobozi obukula egyo gy'emirimu n'okukola ki n'okubasinga. Nashu Kiwunda munnamateeka w'oludda oluwaabi okuva mu bannamateeka ba Mwema aliko byayogedde ku biwadde mu kkooti. Era leero tuwulidde omujulizi asembayo ku sayidi y'abaawaabira. Twandibadde tusobola okuwulira obujulizi bwaba Serena naye olw'akaseera k'obudde tetusobodde okwongerayo ppaka nga 23 June. Ronald Kakooza ne Brenda Namale bakusakidde eggulire lino.